Lye bakozesa okutransferringa from public land to Buganda Land Board Limited, ekintu ekitaliiwo, ekimenya amateeka. Era kyova olaba nti omukebuzi yagamba nti, "Ah, no, Buganda Land Board Limited emenya amateeka, kubanga kati ate kyekola si kituufu." 1966, enkyukakyuka, federal units ne zivaawo. Ettaka lyonna eryali mu district land boards erya public land ne ligibwayo ne ligenda mu Uganda Land Commission, n'eryo eryali mu federal units, kingdom units, oba ziyite federal units, nga public land, ne livaayo ne ligenda mu Uganda Land Commission, n'eryo eryali mu bamasaza, bamagombolola, nga units of administration, public land, that is official estate, official mile, Official Estates Ordinance, nalyo ne